Kamala byonna wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'abadde atikula abasuubuzi b'omukikuba oluwalo mu bimuli by'ebulanga emmengo asabye gavumenti okusolooza omusolo mu bannayuganda naye ng'eguteeka ku ebyo ebitutwala mu maaso omuli okuzimba enguudo ebyobulamu n'ebyobusuubuzi n'ebirala bingi. Nti singa ewa erwanyisa enguzi mu bwesimbu ssente zejja mu musolo n'ekola enguudo amasomero. Singa omusolo guno ogununibwa mu basuubuzi gukola ebintu ebyo omusolo mwandibadde muguwa kyere nga kyeyagalira. Owoomumbuga era wano wasabidde abasuubuzi okufaayo ennyo okulaba nga basomesa abaana baabwe naddala ebyobusuubuzi wakati mu kubayigiriza amazima n'obwenkanya. Ekisinga okuleeta obuwanguzi mu busuubuzi mazima na bwesigwa. Omuntu yenna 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 anaagaggawala mu busuubuzi alina kuba wa mazima, alina kuba mwesigwa. Bw'otakola ekyo ojja kugaggawala okumala wiiki bbiri ssente zikuggweeko. Ku madamuliraano weebaliza abalangira n'abambejja abali mu kikuubo okufaayo ennyo okwenyigira mu kukola ennyo nga bali wamu n'abantu abalala okusobola okuggyayo ekifaananyi kya Buganda ekyava edda. Beebaza oluwalo lwe muleese obukadde 32 obukadde 32 n'emitwalo za 6. Ekyo kisi kikuuno. Abasuubuzi basuubira mu kikuubo nga bakulembeddwamu omulangira Goloba Wilberforce wamu ne banne beebazizza Owoomumbuga olw'obukulembeze obulungi bwalaze era nabo bwe basizeemu. Kyokka nga bano bamuloopedde nga bwe bazze basanga okusoomoozebwa okw'enjawulo omulimu gwabwe guno ogw'obusuubuzi. Tusiima nnyo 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 ddala era mukama wange mbadde nnyina bingi naye tulina ebirabo biri wali bitukuleetedde era nga kiraga okusiima kwaffe n'okwagala n'okutuwa akaaganya kano omuli embuzi. Ebimu ku bisoomooza bye baloopedde Katikkiro gwe musolo omungi gwe babagerekera nga kusana ssente ez'obupangisa ezibateekebwako balandiroodi. Okusoomoozebwa kwa balandiroodi mukama wange abakulemberwa ambasada Kirumira Godfrey, mukama wange oyina enkizo ey'amaanyi n'okwogerako n'abasajja baabo. Abantu bano bwe bava omwo ne bafuuka ekyo kye baali ebizimbe ebizimbibwa naye tetuyisiddwa bulungi ku lw'abasuubuzi. Embeera etunyigiriza lwa butaaga teno kyakkola naye nga Katikkiro ssebo abasuubuzi be mu kusoomoozebwa okw'amaanyi. Tuyamba okusoomoozebwa kwa renti, okusoomoozebwa kw'emisolo. Kitunyigiriza nnyo. Bano ddoboozi ery'awamu basabye Owoomumbuga abatuusiza eddoboozi ku bavunaanyizibwa mu ggwanga basobole okugonjoola ebizibu bino ebibasoomooza. Taalaba ogwo tusaba mu kuteeka baka ba paalamenti kubanga bye bayisa ekyo kye tulina okukola. Ate ye minisita wa gavumenti ez'ebitundu era nga yavunaanyizibwa ku ntambula z'omutanda ow'ekitiibwa Joseph Kawuki yeebazizza abasuubuzi b'omu kikugu olw'okujjumbira enteekateeka ez'enjawulo ezizza Buganda ku ntikko. Njagala okwebaza ennyo omuluka guno ogw'omu kikugu. Ng'omulangira Samwiri bw'akugambye okuva 2008 emirundi mingi bazze nga bakiika embuga ne bakafuula akalombolombo okwenyigira mu kaweefube ow'ebikolwa w'okuzza Buganda ku ntikko. Abasuubuzi bano oluvannyuma Katikkiro abakwasizza satifikeeti ze baguze ez'okuwagira emirimu gy'Obwakabaka n'abachapa enterprises abakolera brand wa Prestige Margarine nabo baguze satifikeeti ya 20,000. Ye omwami wa Kabaka amulamulirako essaza lye ery'Ekyaddondo Haji Salongo Maganda Ahmed Matovu mu kwogera kwe yeebazizza abasuubuzi bano olw'emirimu egy'amaanyi gye bakolera eggwanga egisobodde okukyusa obulamu bw'abantu. Ekyange kyakubeebaza nakuyita mukama wange ayogere gye muli ndoza Karona Kibule abaddeyo ku Radio TV amasukulumu.